At Sundus Exchange, we do money transfer and remittance all over the world. We have offices in Dubai, offices in Kampala, Somalia, and different parts of the world, USA, Canada, UK, Dubai, among others. Download the Payc app from Play Store and you can exchange money all over the world and the recipients receive via mobile money. Try Payc today for instant exchange. Sundus Exchange, your money transfer and the best as remittance. We are fast and reliable money transfer limited. Butereevu tubaaniriza nnyo bannange, mwebale kusubscribinga ku channel zaffe zino, kambaweeyo obugalo awo. Mwebale kusubscribinga ku channel zaffe zino. Okay, so mubaddemu emboozi mu wiiki eno ekwataganira ku poliisi ze bazze nga baggala, n'abantu nga babbibwa, buli we bagadde poliisi ebikolobero bizzeemu. Poliisi zino batuufu oziggala ate erudda abakyamu, naye nga kyonna kiva ku mbeera ebaddengawo, w'otunuulira ebibadde nga bikolebwa emabega. Kale akankusigira ekifaananyi kya poliisi zino, bubeera bu unit. Kati nga poliisi y'e Busiika gye baalumba luli yali mu masaŋŋanzira, kati libanga dduuka nga tebagizimba ku pulaani ya poliisi, libanga dduuka ne baddira eyandibadde ttooyi ne bagiziba ne bakola akaduukulu mwe banyiga abantu omunaana oba abiri ng'ate kalina kukwata abantu nga babiri. Kaba ka unit nga tekeetengeredde, nga kaliwo kuyamba kukangakanga bantu okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka, nti we weekubira enduulu kiba kyangu kya poliisi okutuukayo. Kale nno kabadde nga buno bu unit buba n'abantu batono mu mbeera eyo, nti poliisi eba tejjudde, eba n'abantu nga mukaaga oba bana, ng'erina DPC, erina anyonyeza ku misango, erina ateeka emisango mu gundi, abantu kati nga 12. Kati ate jjukira bonna tebasobola kubeerawo mulundi gumu. Kati ekitegeeza mu budde ng'obwo obw'ekiro kubeera bali baba bagenze mu operation, naye bano babeerawo nti singa omusango guba guziddwa mu kiro, omuntu asobola okujja neyeebudamirawo ku ki, ku poliisi. Kati obuzibu, poliisi y'e Busiika yakola ki? Yakola ki? Yalumbibwa ne bajja nga baggalaggala buli police post. Emboozi eno tugenda gigatta n'emboozi ya Nadduli, famire ya Nadduli era eyawambibwa. Nga lwaki tugigatta nayo? Kuba ekyayo okuwambibwa kyekuusa ku poliisi zino ezijja ziggalwa n'okulumba kwa poliisi y'e Busiika. Poliisi y'e Busiika yalumbibwa, ab'ebitongole ebyokwerinda ne babagamba nti yonna eyalumba emmundu ziri mu famire ya Nadduli, kumpi famire yonna yonna ne bakola ki? Ne bagiwamba. Nga tetunnagenda mu maaso, njagala banjulire bannaffe aba Sundus Exchange. Sundus Exchange bano woweeza ssente okuva e Bulaaya, ng'oli Canada, Dubai, USA, ssente zituukira wano direct ku mobile money, ku MTN mobile money, Airtel Money, M-Pesa. Tulina amatabi mangi nnyo, ate tulina ita Payc. Kale no wenwe bannaffe aba Sundus Exchange, ssente wonna ziweereza zisobola otuuka e Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Eritrea, Pakistan, Somalia. Mweyune bannaffe aba Sundus Exchange, be batuwagira. Ate nawe ayagala okutuwagira, enamba ziri awo, osobola okujja nolanga naffe, ne twongera ekintu kino mu maaso. Tubebaza nnyo bannange, mwebale kutuwagira. Kambaweeyo ku bugalo awo n'akaluulu. Mukulu Kabuye, poliisi zino ezijja ziggalwa. Mpozzi njagala mbategeeze, poliisi ezo okubeerayo, weebuze zajja zitya? Obumenyi bw'amateeka nga bususse okuba obungi mu buli kitundu. Poliisi ezo okuva emabega tezaaliyo. Zajja ku mulembe gwa kale nga ye. Naye nze ndowooza mu basaabapoliisi abaabaddewo, ye ssaabapoliisi akyasinze okukola. Newankubadde yalina ebizibu bye mu gavumenti n'abantu abalala. Y'engwa y'omuntu. Naye okusinziira ku basaabapoliisi ababaddewo n'abazzeewo, Kayihura yali mulungiko. Nti Kayihura yali si ye muntu abula ng'omwetaaga. Anti ekikulu Omuwa yagenda ate information. n'agattamu Yagenda n'agattamu bakitata baani nga bakola basobi nga bakola wansi we, n'abanga akozesa ababbi ate. Tebaagoba Kayihura lwakuba nti baali balaba nti bakitata batulugunya abantu. Baagoba Kayihura nsonga yakulowooza nti yali akolagana ne Rwanda. Tebamugoba lwa bannansi, wabula lwabagobanga lwo olwa interest zaabwe ze baalina. Naye nga Kayihura yakola. Kayihura yakola. Ye yagenda ateekayo poliisi ezo mu bitundu. Eh, ye yateekayo, ye yaleeta enkola ya bu police post obwo okubunaabuna Era ebitundu. Bwayamba, era bwayamba, era bwayamba, era bubadde buyamba newankubadde nga bubaddemu ababbi. Era bwayamba. Kati njagala nkugerageranyizeko ku kitundu kwensinze nawangalira ebbanga eddene, kitundu kya Nabweru. Twalina poliisi emu ng'eri Nabweru. Ng'omubbi bwabba ewamala asobola okubba, bwaba mubbi wa mmundu n'ababba okumala essaawa nga 4 nga temunnafuna buyambi. Ate si kyekikubo ekyettaka ekyeyo. Webale nnyo. Ng'omumenyi w'amateeka ne bw'aba akwata nnyumba yo kugikuulamu luggi, abba oluggi lwewateekamu alutwale, poliisi terina weegenda kuva Kawempe ejja etuukeyo. Poliisi teyaliyo, ne Nansana tewali poliisi. Ate ab'ewamala eyo baali babalibwa mu bitundu by'e Kawempe nga tebabalibwa mu bitundu bye Kati fena fena by'e Nabweru. Wona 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 twalina poliisi ya Nabweru nga kumpi wona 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 ne Kawempe nga ze poliisi Ate mmeka? Ate ne Nansana eyo nga bw'okyo, ate ne Nansana eyo nga bw'okyogedde, wotunulira poliisi yaayo setup era eringa ya poliisi post. Eri mu nyumba ya muntu, ze baagira bazitandikira mu nyumba ya muntu okuva edda nedda, teyaliiwo. Teyaliiwo. Poliisi yali Nga Nabweru. Kati poliisi y'e Nabweru yevunaanyizibwa paka Wakiso. Weebale nnyo byosinkana. Ayayayayayay. Kati ng'ebiseera ebyo obumenyi bw'amateeka bungi, ng'omuntu yeesiisa era ng'omubbi ali mu Nansana akubanga miso. Kayihura yagenda atandika enkola eyo, community policing, n'asomesa abantu, n'aleeta abantu, poliisi nezikola ki, nezikola akatooke, nolaba Wamala, nolaba Nansana, nolaba Lugoba, zonna nezikola ki. Era ne zigaba Nti service. Distance si eryawo ey'amaanyi Gyotasobola kukola ki. Zagaba services eri abantu. Okulya enguzi ekyo kibeerawo kuba poliisi bo bazaale n'enguzi, ne bokolotya balinga basawo b'emulago. Abatonda yo. Balinga abasawo ba gavumenti, kankitwale bwe nti nti bo tebasobola kwawukana na nguzi ne boolikeera salale yaabwe. Abasawo ba gavumenti tebalirekeraawo kulya nguzi. Era saagala nnyo babamalireko na biseera mbu babongeza nnyo ssente, kuba ne bwe babongeza ssente era basigala babbi. Kati ne poliisi kiri mu DNA yaabwe, ne bwobaba buli ekyetaagisa obubbi bubali mu musaayi. Kati ekyo twakigumira ne tubakkiriza tutambule nabo mu bubbi bwabwe. Naye obuzibu bwe businga okuva we buvudde okuga nti balumba poliisi ne beekwasa nti olwokuba baasaasaana nga babateeke wamu babeere bangi. Obuzibu bwava wano. Abanunuzi bano bwe bamala okuba luli nti baali bantu b'abantu nga batambulira ku mulamwa, bakolagana n'abantu, tewaali buzibu. Nga minisita abeera n'omusirikale omu ne dureva, sirikale yamuggulira oluggi. Ne batambula Kandabe naye. Gyotwala. Ne batambula naye. Baminisita bano n'abakungu ba gavumenti, oluvannyuma lw'okubba abantu, ne batandika okubabba abantu ne babakyawa nti bali banguzi, babatulugunyiza, babagobye ku ttaka, bakoze ki, abantu babakyawa. Ne batandika okwagalana bwagalana nabo okubabonereza we babakwatira. Kye baalaba olw'okukuuma security yaabwe, kuba tebajja kulekeraawo kubba ate tebeetegese kuva mu buyinza, ne beeyongerako obukuumi. Ng'oluseregende n'afuluma motoka ssatu, nga bbiri pickup, pickup ekulembedde eriko magye, n'emabega Kuliko eriko magye. Pickup mu makkati y'emmotoka mwakola ki, mwali Mwali. Pickup ekulembedde ng'eriko abajaasi emabega abatuddeyo ne mu maaso, kubajjukira zi double cabin, abatuula mu makkati awo ne mu maaso. Nga bw'omubala bonna batambudde nabo, convoy ng'erimu abajaasi nga 19, abasecurity abamukuuma. Abakuuma yes, abakuuma minisita. Abo batambula nabo. Eka waliyo abasulayo abakuuma ekikomera ky'omugagga. Kati osiŋŋaana minisita omu nagenda okubala ng'asobola okuba n'abakuumi nga 25. Kituufu nnyo, ekibalo kituufu. Kati abakuumi 25. Kituufu nnyo, ekibalo kituufu. Kati abakuumi 25 bakuuma minisita atya? Omu. Sigamba nti wanjawulo nnyo, naye olw'okuba nti ebikolobero bye bagenze bakola ku bannansi babakooye, beeraliikirira okuba nti basobola okutambulirawo. Kati bala minisita omu bw'abeera n'abasirikale 25, kuba bala abali ku geeti, bala abakola batya bano nga tonjeeko batambula nabo. Kati bw'omusingana nga wabakyala babiri, oba 3 yonna ateekayo buki obukuumi. Kati osiŋŋaana minisita president Museveni ng'alina abakuumi 30. Kati nvuga bulungi. Poliisi n'amagye be bakola ki? Nvuga bulungi ontuuse Busiika. Kakati kyengezaako okukulaga nti oyo minisita omu, gavumenti erina baminisita 8. Waliwo abakulu b'amagye, waliwo abakulu ba poliisi, waliwo abawandiisi ba NRM, bakada sebo nabo balina amalala abo bola batodongo nabo bakuumwa bukuumwa. Bamajembere babeera baki balevo za Catherine Kusaasira. Kwogatta n'abavumi baabwe bo be bateekawo okuvuma. Oba atamidde oba tatamidde yajja buzzi ku leediyo okuvuma abantu nga bw'olaba Tamala emirundi. Ye ye muvumi wa gavumenti ow'ekyama, tukiyite omuvumi ow'ekyama oba ow'olwatu. Nabo balina abasirikale abakola ki? Ababakuuma. Kati ogenda okulaba nga abasirikale bano tebakyasobola kumala gye balina kubeera kubanga bali ku bakungu ba gavumenti ababbye abatya okukubwa. Nti police post ezandibadde n'abasirikale abamala bali mu bakulu bakuuma. Bali mu bakulu bakuuma. Naye nga teweebuuza lwaki luli mu kusooka baali tebabakuuma. Nti wano mu kuyingiza abasirikale be bandigambye nti ba poliisi ate bayingiza namba emala kukuuma bakuuma. Omuwendo oguli ku poliisi bw'oga nti tuleete ebitabo ojja kusingana nga bakugamba mu Uganda tulina abapoliisi 5,000. Naye 5,000 ku poliisi ojja kusingana nga abali mu service abaweereza abantu ku police posting oba police station, police post we tababeerayo nga bali 1,500. Nga kumpi 3,000 police post we tababeerayo nga bali 1,500. Nga kumpi 3,500 gyonna gikuuma bakungu ba gavumenti abatya okukubwa olw'obubbi n'okutulugunya abantu n'okuvuma abantu. Nti bw'osingana first family buli mwana akuumibwa n'abazzukulu bakola ki? Bakuumibwa. Ne baminisita ab'amaanyi ab'amagye kati olukomera baalwekolako abasirikale bakuuma bo. Kati ku poliisi zino ez'omu byalo tekyali basirikale basobola kubeerayo. Osingana akapoliisi bakataddewo kaliko abasirikale 3. Kakati abasirikale 3 baneekuuma batya? Ababiri kuba mu mateeka omusirikale omu tagenda mu field. Alina okubaako ne munne amukola ki? Ambankinga kubanga nti singa mugwa mwambushi oli ne bakugwira omusajja ne bamuggyako emmundu gw'ojja okusobola omutaasa. Kati poliisi eriko abasirikale 3 n'emmundu 3. Kakati bwe bagenda eri mu operation nga balina bye bagenda okukwata kitegeeza ku poliisi tewasigala ki? Ate waba tewasigala ki? Ate waba tewasigadde muntu. Abasirikale tebamala. Kyova olaba kyayanguyiza bano abalumba okujja okukola ki? Okulumba poliisi. Naye bataata babeere nga babbi be basobola okukola ekyo. Naye babeera nga bwe mukyogerako nti bayeekera be baalumba, kambategeeze kino. Ofaanagana n'omusajja mu kyalo ayabbibwako emmwanyi ze ku musiri nga bazinoga. N'agamba naye nze sijja kusobola babbi bano kulwanagananga nabo, lwaki banoganga emmwanyi zaabwe ku musiri? Kanzinoge nzigyeyo nzikuume wamu. N'azinoga n'aziggyayo ekutiya n'aziteeka ewaka n'azisuza ku lubalaza. Nezitannaba kwengera. N'azinoga n'ezengedde zonna n'aziggyayo nga zengedde n'azisuza ku lubalaza. Omusajja oyo mu kulowooza okwangu oyinza okulowooza nti akoze kyamagezi okutaasa ababbi. Okuggyayo egundi. Emmwanyi gy'aziggye. Naye nga yeerabidde nti zatadde ku lubalaza. Mu ngeri emu omusajja oyo aba musiru nnyo. Olw'ensonga oyambye bano okubanogera emmwanyi n'okubakuŋŋaanyiza oziteeke wamu bajje So nga wali kyanditutte obudde obuwera. So luli kyanditutte obudde oli okujja n'akandika okunoga emmwanyi mpeke emu emu azitwala azibba azitwala. Gwe bw'omala okuzibakuŋŋaanyiza n'oziteeka mu kutiya n'oteeka wabweru awatali bukuumi bwonna n'oziteeka awo nti kakati wano banaaba bazisika nja kuwulira. Oli ajja kujja yeetikke kutiya z'emmwanyi azitwala osigale nga toyina. Poliisi emmundu bwe mbeera nga ze mutaasa okuva ebbali gye mubadde muziteeka ne mugamba tubakuŋŋaanyize wamu. Mujja kwanguyiza yeetaaga emmundu ezo okujja okubakuba azitwala omulundi gumu. Nti omuntu we yandirumbidde poliisi y'egundi kati kwatugeze mu bitundu. We yandirumbidde poliisi y'e Wamala n'ey'e Katooke. Bw'obakwata n'obabakuŋŋaanyiza bonna n'obabateera ennabweru. Abasajja bano basobola ate nze bw'eba poliisi ebaddeko emmundu 6 n'oziggyayo n'ozikuŋŋaanya ne bamanya nti kaakati w'ozitadde Kawempe tujja kufunayo emmundu 3. Abantu bano balina obusobozi obwo ku regions nyingi nnyo ze bazzenga ku mawulire ze balumba ng'owulira poliisi y'amaanyi ya ku region naye baagirumbye. Weebale nnyo. Bw'obakuŋŋaanyiza emmundu ezo n'ozibateera wamu bajja kujja bazinone. Kye bajja okukola bajja kwongeza ku maanyi n'ennumba. Kati nti omuyeekera asobola okuba nti gwe bwoba wakwata mundu kati okivuze bwoti nti ono si mubbi wa bulijjo, nga bwe batugamba. Mulina okwetereeza kuba ono alumba muyeekera. Omuyeekera taba mubbi, alina obusobozi obukola ekintu kyaba akola ki kyayagala. Kyayagala. Eddagala lyonna si kujjayo poliisi. Eddagala lyonna kukwatagana na bannansi, babawe amawulire, kuba abantu abo bayita mu bannansi, babalaba. Mukwatagane nabo. Abeebusiika ate tebagambanga abantu ng'akubuuza bulungi, oli w'amagye oba oli muntu wa akubuuza bulungi, oli w'amagye oba oli muntu wa bulijjo, nti ndi muntu wa bulijjo, yingira. Kati abo abantu bemulina okukolako omukwano, kubanga teriyo muntu akolera kitundu mu buyeekera gye batabwagala n'amalako nabo. Nti gwe bw'olowooza nti gy'obatadde be bangi, nga wakwata emundu 27 n'olumba Kabamba balakisi erina emizinga, gw'olowooza nti singa wali olowooza ofudde ku muwendo gwa mundu ziri kubeera nnyingi, wali osobola okulumba Kabamba nga balina emundu ennyingi okusinga ggwe? Aa. Mbagamba gye mukuŋŋaanyiriza emundu, bwe buba nga buyeekera kituufu. Omanya ebya Uganda nabyo si byangu, basobola okugamba ekintu nga tekiriyo, nga waliwo kibayisaawo. Oyinza okusiŋŋaana nga waliwo be baagala okukwata, okusiba, ne bakola ekintu ng'ekyo nti poliisi yalumbiddwa, bagenda okumaliriza okukwata nga balina bo be baagala okukola ki? Be baagala okusiba. Naye bwe kiba nga kituufu nga bayeekera, okuggyayo poliisi si eddagala, wabula mubayambyeko bakuŋŋaanyiriza, kuba bwe mugamba nti emmundu zidde ku ggombolola, kuba bwe mugamba nti emmundu zidde ku ggombolola, kati kankuba akafaananyi eri ewaffe gyenzaalwa e Kassanda. Eggombolola engazi ennene bwe zityo. Kankuba akafaananyi eggombolola gyenzaalwa kati e Kassanda, eggombolola y'e Kalwana. Kati tugeze oleseewo poliisi ey'Ekikandwa, emiruka nga 20 gyonna girina gyonna kureportinga. Gitunuulidde eyo. Abasajja ojja kuba obanguyiriza abandinonye emmundu y'Ekyabalanzi ate okujja okugisiŋŋaana Ekikandwa zonna nga wazikuŋŋaanya awo, bazitwala omulundi gumu. Ate nze ekifaananyi kyenjagala okusiiga naddala nti wano twogedde example, twogedde ku zino ez'omu Kampala, abantu we basobola okuvuga emmotoka n'amawulire ne gatambula, naye kati weewekanga kati ng'eyo mu byalo, mu byalo, poliisi ebeerawo nga mu butuufu naawe ogitunuulira police post, naye nga ye poliisi y'ekyalo, nga poliisi ngazi, bagizimba bulungi, naye ne training nga Ngezaako okugamba nsonga eno. poliisi, kyova olaba nfuba nnyo okubaga nti poliisi mweyise nga professional yammwe bweri, nga bwe babatendeka. Bwe bakeera ku makya ne bakwata omuntu n'abula, abantu ne balaaja na famire ze, ne mugamba temumuyina, oluvannyuma lwa wiiki 2 ne bamuleeta nga n'okutambula tasobola, tasobola tambula, ne bamuteeka ku poliisi ewammwe, ne mutakwatibwa nsonyi, ne mukola fayiro emutwala mu kkooti, ne mukkiriza nti mwe mubadde naye, ng'ate si mwe mwabadde si naye. Mwabadde naye, si mwabamuwamba, kuba wano mu kuwamba poliisi z'ebitundu zeegaana nti tetunnamulabako. Abantu babakyawa. Abantu bano abawamba abantu, mubagobye abantu baabwe nga babaleese, babakubye, mubagambe babazzeeyo, babatwale, babeetwalire mu kkooti. Abantu babakyawa ne balowooza nti mwe muwamba abantu, bababeerako n'obusungu. Oli ne bw'aba ayina amawulire g'afunye nti bagenda bakuba, tabalabula. Abamanyi naye bayinza n'omuwamba, kuba kati kino ekyatuuse, ndowooza ekyatuuse ku famire ya Nadduli. Ekirala, poliisi si nnwanyi ya ntalo. Magye ge galina okulwana entalo. Ge galina okulwana. Naye bwe muneeteeka mu butaala ne mwerabisa, bajja bakuba. Baganda bange, tujja kuluzinga, tujja kufiirwa, kuba awatali poliisi naffe tetulina mirembe. Kuba kati poliisi ezo gye zigenze ziva nga baziggala. Ababbi Balumbiddewo. Ababbi babinusa okukamala obukamazi. Balumbiddengawo. Yamba poliisi naye kuyamba poliisi, tubaagala era tubeetaaga, naye mweyise mu neeyisa entuufu. Bwe babeera bakuleetedde omuntu gwe bawambye nga bakubyekubye, muyimbule, tomutwala mu kooti, tokola fayiro, muyimbule omuto agende. Nze ekintu ekisinga okunsobera nti bawamba abantu ne bawamba ekyalo kiramba. Kati era example ntunuulira kibadde mu mawulire, famire ya Nadduli, bawamba ne babuukabuuka, ne babuukabuuka mu bitundu ne bawamba abantu 20. Bawamba Jakana Nadduli, ne bamala ebbanga nga tebamuleese mu mbuga z'amateeka. Bamala Nga okumulaba tebamanyi nti na awedde, gy'ali. Bamala okumulaba nti aweddeyo ne bamuleeta mu mikono Ali, bamala okumulaba nti aweddeyo ne bamuleeta mu mikono gya poliisi, poliisi nekola fayiro ne bamutwala mu kkooti. Kati onononyola otya abantu nti tobadde mu lukwe, era si gwe wamuwamba, nga ye gwe okoze fayiro emutwala mu kkooti? Poliisi mutuyambe. Kakati Ebintu ebimu babyesambe. Babyesambe musobole okufuna enkolagana n'abantu. N'abantu baleete Kuba bulungi bantu be amawulire. Bantu be bajja obbayamba, kuba nti n'owa traffic baali bamugoba nga bamwambudde engoye, asigadde mu nnika. Yaddukira mu nnimiro. Nnimiro ya mutuuze ye yamuyamba. Ye yamuyamba, naye kati omuntu waba nga yeekyaye. Singa yamulaba n'akuba ndulu n'agamba wuuno abamugoba mu mukwate. Kati famire ya Nadduli bagiyodde kituufu. Kati Haji Nadduli annuma. Annuma. Ng'omuntu. Ng'omuntu annuma, kuba teyamanya, naye ate nga amawulire gaaliwo. Amawulire gaaliwo nti omuntu ekibeera tekinnakukwatako, bagenda ne bagaa nti gwe kitatwalidde nnyo. Haji Nadduli bamugamba nga nzijukira bulungi bangi ababuze ezotulugunya okutta abantu. Abantu Nadduli ng'ayongera kulabula bagondere gavumenti, era y'omu kubagamba nga agondera gavumenti eriko gy'otayagala, gy'oyagala ekusange ng'oli ki, ng'oli mulamu. Haji Nadduli Kati kizze wuwe. Waliwo kasitole Mu bufunze kizze wuwe. Waliwo kasitole kaali waka ewaffe mu buto, naye nakalabako, twalina kakapa ewaka. Kati kakapa katuuka ekiseera nga tuzanya nako, kazanya kalungi, oba katuuka ewaka ne kagwa eddalu. Kasooka maama kalinga akazanya ne kakwata maama ne kamuluma. Kamunyweza engalo. N'alaajana, taata w'abaana ayita taata, kapa kanjagula kanjagudde. Ah, taata, twala eri naawe, kapa ezannya buzannyi, kapa eruma omuntu, kakapa kazannya mu kwerwanako n'akakuba ne kamuta. Ne kabeera awo ne kayitawo akaseera, taata yali afuluma ne kamubaka. Olunaku lwe lumu. Lwe lumu ne kamuluma. Nalekana, kapa ennuma, kapa ennuma, namuga, ah, mama, kapa ennuma, namuga, ah, mama, waŋŋambye kazannya buzannya, tolowooza kakuluma, lwe bategeera nti kakapa kalaluse. Kumbe kalumbiddwa. Kati essaawa ya leero Nadduli kakapa kamukutte. Bulijjo tumugamba gavumenti eno mbi, ewamba abantu, abaana b'abantu bali mu makomera. Abaana b'abantu bali mu bifo ebitamanyikiddwa, babasiba awatali nsonga nga babalanga kwambala bukofiira bumyufu. Nadduli nga tawulira, agamba ayi eno gavumenti y'amateeka, egoberera amateeka. Kati yakaziika omwana we n'ensingo tennakutuka, abafamire babayodde nti be balina emundu ezakubye busiika. Nadduli tasobodde nakola ki? Nadduli tasobodde na bakuyita batya, ng'omuntu afiiriddwa? Kukungubaga. Kukungubaga bulungi. Baatya namutye omusajja omukulu ow'emyaka 80, naye ndowooza bandize ne bamuyoola ne bamugaga wakubye busiika busiika. Omanye ebiseera ebisinga mu lugero olw'Abaganda lugamba guwabbanga naye bw'asula emiryango teweebaka. Kati balowooza oba engeri Nadduli gye yali mubuyeekera ayinza okuba mu nsonga eyo, naye nga musajja wattu mumuvuna mumulanga bwereere ku kyamutuukako ng'ali mu lutalo. Sisuubira nti asobola okuba n'ekirowoozo ekiddamu okubeera okusapootinga abayeekera, sisuubira, kuba yafiirwa abaana, yabonaabona, yakola ki. So kaakati mu kumusasula bwe mutyo mumusasula muteeka ku bunkenke olw'okuba waliwo omuntu omu alowooza nti ye okukwata obuyinza alina kumala kusaanyaawo bamuvuganya. Kuba omwana wa Nadduli yafa, naye abantu be yali ayomba nabo tubamanyi bulungi, be tulowooza nti bamuviirako okufa kwe. Gambye emboozi yonna ogiwuliriza n'owulira nga naawe kennyini onnyogoze. Kale no tweyanziza bannange, tusinkane mu mboozi yaffe endala. Temwerabira kusubscribinga bannange, musubscribe. Temwerabira kusubscribinga bannange, musubscribinge, mulikinge, mutuwagire. Tweyanziza nnyo bannange, tusinkane mu mboozi yaffe.